wade polisi gama ntuwa polisi ya kwati duwa liyomu akatambika na kafurumie kalagaba kumadema bawera gawasika asikanya nukuba mna FDC guwaje mmotuka ya tegele kisinga ya Abdulu Kenyi Twalib RPC owa East Choga atule soroti bivawele duwe chiragirecho okulaba ntio mpolisi ono agulwa ke misango ejo kwanti ejo kukuba ne ejo kutulugunya wansi weteka elyo kutulugunya omuntu wa bulijjo choka polisi gama ndibona ebufuzi bibachokoza polisi okweisa bweti aba eryanyi erisukiridde omupolisi wa feri yali agezaako okukozesa naye nga kyava mu bikonde olivye yamusindirira awo n'akwatibwa obusungu bw'amaanyi naye nga ofisa oba DPC yali agezaako okumukakkanya obutagenda mu maaso nakozesa sambaggere mu ngeri esambaggere n'okukozesa emmundu mu ngeri emenya amateeka choke kibina kya FDC kitegezeza nga bwe kigenda otwala abapoliisi abalabiddwa ku mukatambi kano sekino mu kkooti naye kyenyagala okukakasa abapoliisi nti tuguze buli gadget esobola okurikoodinga era bajja kwewuunya nnyo olunaku lwe tunaabagirayo ebifaananyi by'ebintu byebaze nga bakola tugenda tubipayirenga bituyambeko omusango ogututwala mu M7 mu kkooti y'ensi yonna naye n'okuwawaabira abapoliisi kinomu abajja batukolako ebikolobero kinajjukirwa nti buvuddeko poliisi yapangisa abakugu okuva okutendekera Makerere abaawuka mu mbeera z'abantu bakebera abasajja baye emitwe olw'obukambwe obungi bwe bakozesa ebiseera ebimu aba FDC kino bakkiriziganya nakyo omuntu walibeera na stress wabeera nga alina stress ayinza kukola ekintu ngaakyo twasuubira kukola so ffe nga psychologist twagala abantu nga tebanaba kugenda operations wakugenda gye bagenda babeere nga bali bantu in a good mental state biba oba basooke bakebera na mitwe kuba kati omuntu bwatyo imagine nga gw'omulimu gwe gwa police kuprotecting a life naye n'olesolinga omuntu n'omukuba kukolansi n'omulya teke n'omukuba omutwe kati oyo yamukubye omutwe ayinza okuba yadeeta yakusooka kutwala butabika basooke balawo oba omutwe gukola okusikagana omuguwa wakati wa polisi n'ab'oludda oluva gavumenti kyekimu ku bintu ebitera okubaawo Ivan Chimuchigozi NTV akaongezi.